ate lisangiddwa mu famasi zaabwe ez'obwannannyini. Abakwatiddwa bakolera ku famasi eya Namaliiri mu disitulikiti y'e Mukono. Omusazi waffe Kabituwe. Ekizibu ky'eddagala okubula mu malwaliro ga gavumenti kirudde nga kitawaanya bangi omuli abakulembeze, abantu ba bulijjo wamu n'abo abalondoola ebyobulamu. Abantu b'e Namaliiri mu ggombolola y'e Kasawo e Mukono embeera yaabwe bo ebadde yatabuka anti nga mu ddwaliro lya gavumenti kabeere panado tebamusangayo. Ab'ebyobulamu bawalirizibwa okutandika okukola omuyiggo okuzuula ekizibu ekiva era okuwunzika nga kizuuliddwa nti eddagala gavumenti lyesindika okuwonya abantu b'e Namaliiri liguza abantu. Olwaleero abasawo 5 bakwatiddwa e Namaliiri bannyonnyole lwaki eddagala lya gavumenti ate bo lye batunda mu famasi yaabwe. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kitegeezezza nti abafamasi y'e Namaliiri kagenda kubajjuutuka bakole ng'ekyokulabirako eri abalala kubanga obubbi bwe buti buviiriddeko abantu okufa. Twagala basawo so si mwe basiba bibi katidaye mu YouTube ntidaye mu YouTube wanje okuba gole musawo nze ndi musiwa bikungu kunye munyera nange nekakola omulimu gwange owange kunye munyera ne banange mugambe ebitokirizibwayo daye mu YouTube eno tukkirizayo basawo bokka lwakitoddayo mukulu mugambe tukkirizayo basawo bokka Atani anita mukama wange emisinde ati abo balaisisi abo balaisisi tumanyi mukama wange talina ebipapula bya ddwaliro lineeno yoyo ati abeera mukuyiriba n'abalaisisi naye sikusangawo naye mu YouTube amanya nze Kidongo eky'amaato era nga ffe abavunaanyizibwa ku bya layisensi era nga siise nzekka kiseke muganda wange ono kabeyanju afande oguyu ini mara emikete binavitize baperera amambuli emibonzi eminire eminimara owange kirekana kitegedde umusawo wuno bakoleka wowe enyaruzi jangoliko laisikoko Wadi Bavari mami so sasa Kidongo take up kwa TikTok and Facebook. Mana yo manje. Tuje tuoze. Tudeni ile ndio ya mama. Tukunile sebe zije muzao. Waona sule. Haja kuiya nawe. Kasa mtu haja kwa vile. Zempulira bino bintano. Mama tumujanja baganye okuwona. Kyokale sente batusabye nyingi. Ayomani mfuje ekirowoozo. Tutunde ebyenju ya mama. Tufune sente zigenda omujja mu ddwaliro. Waona asule. Ajja kuyiiya kasita muntu mukulu ajja kuba abujja. Dokita, tebaleko ssebo. Kakati dokita, sente mwatusabye nga nyingi. Ati ddala dokita n'otulaba wano sente tugenda zijja. Batusaba tusalirako. Kati nnyo ebigambo byonnambye ebyo birungi nnyo mbyagadde. Obyagadde? Naye binyuma nga mbigambe mukama wange kuba yatwala eddwaliro lineeno. Faima tugenda kukola tutya? Siruwalira muli. Bamusajja bwe alibadde nawe otegeeza. Musawo. Soka je musawo. Wasibye ata musawo.
tubadde tulina kitwagala otuyambemu. Tulina maama waffe mulwadde nnyo muyi ali eri mu Facebook mulabu ya Facebook. Mulwadde muyi nnyo naye tusaba tuyamba tusalira kasente batusebyesedde nnyingi naye nawe ogaba otulaba tugenda kukajjawa. Dokita tuyambe. Tuyambe taata. Temufukamira. Ngenda kubayamba. Kati mama mulwadde. Nga mulabye. Muyi nnyo. Muyi. Eri gye mubudde babasabye sente mmeka? $5. Ngenda basalirako. Omusawo gw'ebiseera nze nina emikisa omusawo gw'ebiseera agenda tuyamba. Naye nga sinna basalirako. Mama mwasoma ddiini ki? Mukatoliki. Yakola. Ajja kola. Mama ajja kola. Kakati mama wamwe ali mu size muwanvu munene oba medium. Olabye si yoyo. Ng'ali manze bondaba. Nga gwe bw'oli mu size eyo. Oyinza kuba mugiikyawo muvule musambya. Kyagadaamako. Erike eddagala likamula miti. Gujja kuba muvule. Gujja kuba muvule bukola nnyo. Bwe bugenda okozesa. Kuba kati size yeeyo giraba gwenga gwe size yeeyo. Bwe mbanga kubagidde keesi ebeera enyirira bulungi nnyo nga yakabi. Sikulimba tubakana muganda golaba. Nze nkubagira keesi nekuteramu n'akatto. Kweke nini weegomba okufaangu baito nabakutuusa. Toli dokita. Ate siribeera. Teegomba nakuba. Nze mbajja keesi. Ndi mubazi wa keesi. Kati maama mmwe ngenda kumubagira keesi. Muterewo n'akagundu wateeka olukokola. Ate sisobola kwegamba. Sikulimba. Mwena mufunye n'omukisa sigenda payisa bubi. Ngenda kubawa keesi baweereko n'ennyongeza. Ngenda kubaweerako ey'omwana omuto. Inikesi omuto waba afudde. Mweno temudda. Muzika buziisibweyo. Musajja mukulu. Weeraliikiridde. Naawe saizi yose okubagira keesi. Okubagireyo. Naye ate era lwaki mbonabona n'okubagira nga mutudde kali. Kakyemukola muddira ako gennyini ak'omwana omuto. Ne mukabajjulako eni mabega obugere buba bugweredde. Nzikulimba kaakati tulte mu akasente ngembagibagima. Sorry, kaya kono yazina. Baba, mata kasente okuddemu mu nzimbe yalangende mbagibagima. Nja kuwoli. Obedda mmanyi twogera n'ekintu ekitegeera kumbe tolina magezi. Wamafa imajja tugende mulago ya Facebook. Jatugende. Akati temutudde keesi. Naye naye munaakola mujja mama mwagenda kufa. Musubidde nno omukisa. Kusigaze. Asiteera mbapimye. Naye kalina kuuti 25 kwataano. Poloti namba. Naye omulimu bano bakanyambuka ne bawadde omukisa mbagondeza mbaweddeko. Kindamu gumu. Amanyira nnyini. Olaba nkube kubu n'ekita gatwala kwesiri. Bana. Nawe kupimye. Opima kugambye ko ntugire engoye. Kugambye ko ntugire engoye. Naye baaba okalubooluka. Ninga kubye ku ngalabi. Gwenya. Eddwaliro ly'abantu. Si bisolo, si binyonyi. Katulumye ekikoko kyo. Sebeno si nkoko. Ngambye ze ekikoko kyo mu YouTube. Eno nakukwaya. Ze ekikoko kyo mu YouTube. Ate mukwata omutwala omuteeke ku kitanda omuteekeko ecupa. Ye lwaki ntawaanye naawe? Ngalina ndolirooze naloga abaliwo mwe ne mugulawo. Tewaliwe simanyi kangenda muteekeko ecupa. Mama eyo temukkirizibwayo. Eki? Mukkirizibwayo. Omuntu nga mugamba temukkirizibwayo. Yena akukuba bukubi. Nabadda musalina musabajebaleko mujebalije mutuusako engalo yemwe abasawo engalo mutuusa ku bina bw'abantu ebambiso eno sijja ensindese Sebajeba. kale nawe jebaleko. Sanyusa okulaba. Thank you very much. Kale. Musebe sindese nina ebibuuzo byange ebimazeeko emirembe wabindaba Ijana. bisatu bizo bisatu sibuuza esisooka musawo lwaki buli wanyonnyo omwenge nfuna kamunguluze. Kakati mukulu. Ekyo kankikunyenya. Go ahead.
Omuntu yenna bw'onywa omwenge esoboka ofuna brain Thomas kuviirako okufuna hypocrisy. Kati buli hypocrisy bw'erinnya ofuna zunzunge. Kamunguluze musawo ongi onywamu kati gomanya biki byotategeera nze ebintu nabisoma. abisoma you stay well anyway kibuuzo ekiddako ngende wamma musawo lwaki buli lwenywa omwenge funa kamunguluze ekyo nakikuseeko kyekyalasoose obadde okibizemu tategeere kati kamuze ekyokusatu ngende musawo saagala ntutawanyinga emirimu gyo okay kibuuzo ekisembayo wamma lwaki buli lwenywa omwenge afuna kamunguluze mukulu dayo mu YouTube. I don't go. Don't touch me. Don't touch me. Do you know me? Tumbakaras. Oh, please. Monokotoidana. Go. Musaw. You are so beautiful. Beautiful. You want to go on it? I tell you, Dayo, get. don't want that broom. Lina go. Ndisi baby simanyi kuwolema. Umpana wana na malaika. Choboya bakali ya mwenye. Mwela kulekeze. Elani kulekeze. Sanga mtu aliyotima. Ate kugamba imirira ayongera kudduka egenda. Ifani bate ngenda kusiba. Are you stupid? Yes, you are stupid. Sebo. Tokuma. Gwe. Obadde olowooza osobola kudduka n'aleka nze? Osobola kudduka n'oleka nze? Nze bw'olaba nagoba mpewo n'agikwata. Olabika wakuba nfudu. Osobola kugoba empewo n'ogikwata. Ate olowooza mpewo yoka. Nze nateeka mbalasi Masaka n'agisooka mbalala. Yali ndwadde. Sebo. Tozanya nange. Nze njagala license. Fanateka byokutta ebiwuka tetagala license. Njagala license yakutta biwuka oyo. Olowooza oyo biwuka kwota talina abaana. Oyo biwuka kwota talina abazadde. Oyo biwuka kwota talina bakyala. Ebikubi bano abakyala. Owani, gwe tolina bakyala? Nange ngeno bita ku bantu nga bibamazeeko emirembe. Sebo. Leka kumonyola bintu ataliyo. Faneta nawe pale nsala akabi. Sebo, tozanya nange. Nzale kamanyawo. Faneta nawe. Tajja kukuta. Njagala license wano. Abange lwaki mutulekanya omuntu ndimeze ndowooza mutya bwetekana mukuba kusitanda ate nabwe mutulekanya gwagada buzibu ki Omwana Muyomba kino kyafana ekitategeera. Sebo, tokuma. gwe nawe tolina muno Mama, nze akusimba. Batiro Yesu. ejja kwogera itone sitaani kati muna muleka agende Tajja kumuta. muleka Tajja agende kumuta. kugamba muleka agende Mama, okayina nange omanyero takoze. aganya okuwa enguzikolaza agenda kala ebirina gwe talina famire Good. Mama, tokayana nange. Leka kukayana nange poto. Tomanyero takoze amala kakayana. kugambe etamu negende kugambe Tajja muta kumuta. Sebo, modola mama. Omwana Muyomba nze nsitabikunkukunyimunyeera mpozi n'obukopo obumojogola ebijanjalo byabwe ndina kasobola. otta n'enkoko N'obukopo muttira ddala obwo. oyagala kutta ne mukwaye N'obukopo muttira ddala. Mama, olaba mbwa ono. afande eyo simbwa eyo simbwa Bakugambye siriibwa mpasi nga gwembwa. Akatono kiki. eyo mbizi obwedda ndowooza omuntu gwempolereza olina n'amagezi kumbe nawe oli musiru totegeera oyagala kutta namukwaya kalabe kuneekaddugala ng'eddiba lya bayibuli Yamaze. Ate ngenda kutekako musango bbiri. Musango ya mbizi kudduka kutusa mukumi ya ggwanga ne musango ya mbizi kutabyuka katalina license. Nyamaza. Tenera. Bannange. Kaliko kakugunyo aliko muula. Kumbe obadde alina kabirizi wano. Naye kakapa. Okay. Naye nza kulia. Nina kulia matooke. Nenda kufuna katungulu. Nfune
mboga, mune pilipili. Ndio pilipili. Wanasakula bilao. Nuko utalia mama nyama. Bakole ku police. Kaja kumula ku bado nakapeleka kwa polisi. Tuende tembea. Afana. Stop saying afande. Just say ngenda kulira matoke. Basema mnagambye college. Sasa kugambye tekena mkwa ku kitanda. Kugambe ndiyo ya abantu. Si ya misolo. Kuja mifuluye kikokojo. Chinda mugumu. Kikokojo. Nakwaya. Angene kukeme. Bamade balonda solo kumwana. Yize mudwalire byange kati mbadde mutoyi tikitoko. Soma. Sabo. Nzalwa kubola mukisona kutegeza. Tono twaliyo bagenda kamenya mwansi. Wagenzo sizula toyina license. Ate no twaliyo tali ku mutindo ya dwaliro. So, eno twaliyo fe bagenda kamenya mwansi. No, yamboy. Waliosingeeko yadde toilet olyokogyemu mpoganira bwogenda mene dwaliro lyange. Sebo. Myavima bekuva. Amafu sadi sinire. Zenzagala license. Ichiwaliukene twayagala kuwa kasende kambazali. Ndio kuzikuwa. Nela license yamwogera. Ndina. License mulete wana mangu. Katika nzolo koma wao. Yona lyobye. Kuze. Mutamusinde kwatako. Nyweza mama ulira. Tanguranti. Nta. Tuwamukwata kumwatenda. Tukate wo mutambo. Oga nokuwasa omukazi omupya nasooka kola training ya kunyumba. Onese wano okugwe. Tuwagwe kugamba nkukwate kugambe nti n'okute. Onese wano ogwe. Bwe kano wava noyisa amagezi. Nti nkwatako mangu. Nyabo. Siddamu kuzaala. Ono yasembi baba. Tuse mu ddwaliro ojasobola okutambula. Nakola ki munakuboine emmotoka. Tugende. Obusawo bwa wano. Kiki? Omukyala omuzito. Muzito biki? Bwenye batambula. Mama tasobola ali mu bulumi. Olabe nti esobola okuzaala omwana kati gwe omukazi omukulu asaba n'emmere. Mpitaako. Okwatirira bwaki? Muleka atambule. Weyitawo. Twala nnyo bwo. Olagawo. Zeeri akatwe. Zeeyo. Mukama wange nakujewa sente eddagala erikutte ebikyatambula abantu ebikuba byota amazzi. Otukuye okutwayo kyekikuwa amazzi gyoli nti onaalya wuwule. Bamulongooseza mwaka. Owaayi. Ebikakolike. Mpola. Baby nzadde omwana. Afaanana nani? Yakumalayo. Nakitegedde. Engeri gye yakulumyemu nga tayinza kutanfaanana. Yowe, ozadde naye mulenzi. Mulenzi. Ngenda kugulira ebyenda by'engamiya. Ye bebe ogenda kubijjawo. Mpulira biri Saudi eyo. Baby weebade. Yoyo yenjiri uli eddoboozi lyange. Nagenda abantu ng'akyali muto. Muzika wange yennyini. Baby oze. Buju. Nati mweru. Buju.
baby wange wetengeredde kale tenge tengerere tenge Kimwero! Omusajja gwawo. omwana gwekozaala Ogwo okufaanana gutyo. nende bina olinga tekimanyi kyokuwamusirako emyaka 9 Yandibadde abiri. Nozaala omwana gulinga zzike. Kati ogamba ki? Ogera n'okwogera. Kangogeremu ng'abantu abakulu. Omanyi ntudde nnyo mu lubuto lwa maama, enjala ennuma. Nyewe paketi z'amandaazi kkumi. N'ekidomola kya gwete. Ekimwelowooza ekikyeku. okuloga kuma mwana wange Kikulekedde. omwana Nyawo, nderi muwaliza abanakawere sibulamu. Nakugambye omala okuzaala. Leeta omwana tukugeme. Mukama wange, mukazi ono nga waki? Namugambye wamala okuzaala. Aleete omwana tukugeme. omusawo oyogera biki Omwana waye akazaalibwa. Twalina okumugema asobole okutangira ebyo ebirwadde nga tetenansi n'ebirala. Nyawo, omwana waye. omwana yonsebo gwenva okuzaala Mama, ndi serious. Nangwa omwana gwakazaala. omwana oyo gwenva okuzaala Yono omwana. Yes, sir. Tugende nkugeme. Fulidde ebizibu mu ddwaliro eryeno. Yagogo bakazaala. N'obuuza naye bya kisiru. Pingipinga ebibuto. Musawo mpaako naawe. Terera. N'osonyiwake. Terera. musawo omwana wange mukwate enkola N'okuguma kwe kibondo. Kyuka kyosonyiwa. Ninayokolera kyuka. omwana gwolaba wange tanaweza ssaawa Ndi kyuka. Bakwate. Yaba. pita Musawo genda oli abeewammwe. Kalaba okutama. Maama aliwa. N'ekukwatako oguzi. Era kaliwa katalina magezi. nze famasi yange ejjudde neyanziza naye nina emulwadde wange naye sinaadi n'akagirita n'aka kaliba eddagala dotaki ogenda kukola otya kyembadde nteesa odeeko ku main hospital oleka eddagala lyondeetera nkole ku mulwadde wange kudwalira n'osigala eddagala ly'abantu babiri ate ekibi waliwo abakazi babiri ab'embuto ab'okulongoosa so kati eddagala eryo ligenda kozesebwa ku bbo Dr. Shabi, yes dotaki okiza okukola voice mwete wekoze mpoza abadde olina bameka no eddagala kandireeteyo Dr. Shabi, yes dotaki ate abakazi ababiri ab'embuto mpoza obayita otya nze wali bagezeerabidde dotaki yes please omanyi okulya kujja department ya ambulance sisange badde ayinawo omukolo ogw'okwanjula so kati nkusaba kwa ambulance sootekamu famire yange n'ekirala engeri ambulance eyo terina alamu mbadde njagala yeba ekulembera egende ngekana abantu balooza nti mmadde yayitawo kumbe ffe tulimu tugenda ku mukolo Dr. Shabi, omukolo guliyo ddi weekend eno ejja kubaawo ezigwawo byasa Dr. Kamya tekuleetera mu watabya ntezi wamma nakuno tumaze kutwalira nga tuginoonya waliwo omuleto tugendo kino kumbe ali mu biwata Dr. Kamya kiti naye toneraga ku weekend eno ejja kubaayo kane Dr. Kim kagenda mu YouTube balokuteekayo ku vidiyo wano